Zero? Tobimanyi. Gwamba ka zero nawe. Oh,
otegeza kakoko okitegedde ate wali akalala of course nnyo kakokakola zero sugar ne kali kakokakola original ate mwatu wategedde mu bwomi tewaliwo njawulo kati oba nnonde kaliwa oba mpaka original okay. neda kazira aka katalina sukaali ninako Londa Coca-Cola gosinga okwagala era owulire obuwoomi buli omu obulamu abumalira ku social media era nga bwamala olunaku lulamba nga tabaddeeyo